muwangu zono takola chi tawanika nalongo bili msambe etuse bili msambe etuse amako uliranga kaswiri lichaka kwa tano gamba sibi gumire bino kukukubi wanyo msumba zaidi ya langu wanyo ni ngamba kangende kangende ni ngamba kangate nienda fazali nkolo wa usigalo ngende nkole ila fazalo mana wangu ono nga kangende mfuno umulimo ngende nkole nalindi yao mkama na nyamba ni mvayo wena vayo nenga nifuno mune nyingire chivuga Kampala eno omusibula olukwe lutandikira weru vayo utya zina vayo buvine mugamba kati musajja go ntamye nkoze echi nkutadde ngenze nenzira ye waka nada ye waka wakoja wange omwana ne mulekayo mulenzi wena mulekayo bwendi kati ye nakola kina wassa mwana namkwata na mtola wa gunga na mtola wa jaji zara tata we bebu wa mwleka yo na mwleka yo nenga pigenda futawa na mwana kawe sina mama nenga kamulikiri tata we kwanga ni mama umtaje ya liwo nenga talimu makanga ya zini mbali wawe mwana ni mwleka yo ni mwleka vila na ye kati ya lama zove ni unavayo na wasa kagamba wa mwiyamba vyambe na wasa kati era kasera ne katuko mama naga mu mwana bakole ki bamukomie wenu bamukomino namuwa mukashike mukagonde mukachitawe era ne sawa yale gwabira naye katuze ne nkola kine nga kanyingire kibuga ngenda fazali mpatikane nkolo bwa usigalo oyiye ngiye ngizo mwana wange ne nyingire kibuga msumba wayo kitegera nti kifune kibuga ndesoka nyagugwali gwasoko kuyingira nali sinabakola ki nali sibitegeera bulungi ebyekibuga naye nakayingira nga kankola obwa usigala ate nga tumanyi ne sente ze Kampala ze ziwerawerako nga kanzije nenyingira ekibuga netanka okukola ki okwo ne bafuna omulo gwa usigala nenyingira ntanka okukola ntanka okukola musoma ntanka nembeera w'omuntu nenkolanga nenkola nenkola omuntu oyo wajja omutegeera oba mukama yamukusanja busanja yamusanza busanga obugamba nti muli ku kyalo olina agamba nanga nyine omuntu Kampala eyo ayagala omukozi okay ne banyingiza nengamba kanje mukolere ntaka okubeera we ntaka okukola nenkola nenkola musomba nenkola bwe nakola omusajja eri nga nkubira nga ki nga nkubira nga essimu taata w'abaana nalongo komawo biki biki nemugamba sijja komawo nembeerayo nenkola musomba bwe yawasa yali ayagala ofumbe mwenna bwe yawasa yali ayagala mufumbe mwenna iyo nja itayagala nintu kwa umanyi abasajja yaba yagala kukomya wate sajja wote bachawa mkazi goe salawo noga mnangi msajja kankoleti kamte nembeera musomba nenkola bambi nenkola wenakola nasanga omwana omukazi alina omwana omu nembeere wakaawo nemukolera nemukolera abate musomba mukukola okwo nali nkola omusajja ate w'omukazi n'agolokoka niwali okola nali nkola ayagala kumpasa ate naye ayagala kumpasa kwanga musomba olumu obufumbo buno bwobanga olina omukozi olina okwegendereza wona atusomesa kyobanga ekisooka tusomese mwawo kubanga ekisooka omukazi oli yandikanga buli mulimu ayagala omwalira obuliri ayagala osimule mu kisenge buli kimu kyonna nga nkikola ate omusajja ye aba alaba omusajja teyatambulanga kufuluma omusajja ye yakolanga balina edduuka Kasubi nga lya migaati donati bikire nga lyajjula balina edduuka omusajja nga akola kati ate omukazi ye talina kyayagala kukola ewaka byonna bikulikira nga munanga nentango kwenze nenkolanga agamba ita njango simule eno nosimula mu kisenge noyala obuliri nokola ki omusajja byonna abiraba kyalaba e Kampala atudde asosola njala atudde mu gundi mu ntebe tena kyakola omusajja naye ngaamutunula nagamba mukazi ono bannange tena kyakola ate omusajja bwayagala okunkwana musumba oluvannyuma lwa bbanga ki ebbanga olwo kati era 2007 bwenayingira ekibuga tuli mu mwaka ogwo era kwanga navaayo eri nenyingira ekibuga era 2007 netanka okukola era musajja kati oyo omusajja wa maka natanka ogolokoka musumba ngenda kula omusajja lunch akomawo omusajja omukazi emisana atambula nga magenzekolanga yaitakola kubanga omusajja yali amugambye atolengaewaka yo omukazi nga atambula akola ki
agenda kati omusajja naye kulanchi nga akomawo asange Nalongo ayasange nze akuyambe ko ku mirimu nti bakulekedde mingi ngenda kula musumba akomyewo akomyewo n'ennyama kati bwakomawo amanyi bosi wange akomyewo kamujulire ku mmere mujulire amutera mmere ku mmeeza omusajja obuyampi nanga lilia nikyangu tulire eno wamu diro mudiro nimba omusajja ono apita agatulire wamu kiki ngamba nedda nze neŋŋaana ye najja mu ffumbiro nagamba liryani okimanyi nkwagala ne mugamba musebo sijja kisobola kyokka nali mavunava mbufumbo buli nga nabukoowa naye nga omusajja nobwaba afujja tafaanana taseetaaga nga nakoowa musumba bane nga nakoowa nga mpulira ekyobufumbo kyo nga nakifiisa kane nga kankola obusente bwange ndako kyeneekolera ani yakusasulanga mukyala mwami omukyala yansasulanga kubanga omukyala omusajja yamuwanga sente n'ankwasa naye kati omusajja n'agolokoka nnyo kakati Nazala najja n'akyala woono omukazi najja n'akyala awo kati Nazala n'alaba mirimu nzagiddukanya katugambe nzaali alinga omufumbi waka nkola kino nkola kiri nkola kiri Nazala kwegamba mutabani naye mutabani omukazi lwaki tewasa omuwala ono owulira empulire naye si nakiwulira Nazala yampita ku bbali bamaze okyogeramu ne mutabani Nazala bansanyusa bangu amangu okulaba ebintu nampita era Nazala kakyaleero omukyala koolo yakeera kutambula anti yeomukazi yaita akwatagana Nazala tamwagala ye ngaatamba nebyokumuwa mmere nga tasiri aliko kati bambi nze bwe ndaba ebyembo omufriji nadaba enjala emuluma nga nkolaki nga muwa nga mufaako lacayi ku maky emmere nze nga nze afaayo kati yo omukazi yagamba enjala emulume tafaayo tamufaako kati nze nga nkolaki nga mufaako nnyo kubanga yali mugenyi nga avudde mukyalo nakifuma nga azeekolaki kulaba mutabani yali aze kulwalirawo nga mulwaddemu aze wa mutabani anti mutabani alina ku ssente nabeerawo munangeze nga mufaako nga mulabirira Nazala omunagoloka n'agamba mutabani naye lwaki omuwala onto osuga owasa omukazi oyo mugobi olwo abaana b'omukazi baaliwaawo abaana b'omukazi ono ono omukazi wali omu maka yalina makaana kamu kawala tenali nkuuma yalina makaana kamu kawala kati nagenda okula Nazala mpita nazeza ku bbali mukayumba ke mu nyumba anti yalaziwa ndimu mutabani tuliwo mu nyumba nanziza ku bbali naŋŋamba lwaki okiza funga mutabani wange nimugamba mutabani waaliwo namugamba naŋŋamba ono nangale mugamba maama sijja kisobola mbambi ekisooko ono omukazi mufumbo gali makaage sijja kisobola ekyo neŋŋaana musumba ninga sijja kuyingira maka g'abengi najja kukola bukozi kati omukazi aka yinayo abasajja balala ndabika yina abakasajja mukazi oyo ali kubanga bamukubiranga amasimu abasajja gajangu uyangu kale nga yina puroguramu zeye nga tozitegeera naye olumu akasana nekatuka nanjja tulira naŋŋamba kukimanyi liriani nze nina amaka naye naye wendiri nyineyo omusajja omulala iwabweru era mpukubira ne ŋŋenda olwo mutuula ne mwenyumizaako ng'abakazi nga tunyumya tutali tunyumya nanyumiza sitore zonna zatambu byonna byakola byatambuliramu ng'abasajja bamukwana kino tewakimugamba nti nange owuwandiko musumba sakyogere ekyo ate bagenda oyinza okuvaawo obubyanza n'okutta togere ebyo ekyo wakisirikira nakisirikira nali mmanyi olina amaalo naye ngaabwe omukazi ono kati namugamba nakimugambawe nti Nazala n'akivaako nagala nanyinyola mutabani kati netukita netukireka kati akasana nekatuukayo omusajja kennyini lanchi buli lanchi ng'agiwaka era ng'omukyala taliiwo taliiwo nti aba atambudde afunye agenze basajja balala eri atanyumiza agenze ayambala bulungi neyekolako naye lipstiki buli kimu nga bwemanyi abakazi abeekolako ng'agenda wali mu Kampala kitundu ki nali namuŋŋoona namuŋŋoona netubeerawo nze nembeera nga nkola nga nkola n'akasaane katuuka musumba omusajja nannemerako tubadde ku lanchi akomyewo ku lanchi akomyewo omusajja akomawo ku lanchi nemuwa emmere naalya agenda kuba ng'akomawo n'obulabulabu akomawo n'ennyama enjoki akomawo n'ekyennyanja ennyama gye babadde bakubira emasindi ono agireetera mu portfolio agireese agyeta njoki
ngabanange bakati wabagenda ko omujuli demere wale na mujula ngeneze ya mufumbiro kwanga ali mazinyo kute mazo kutege kigendere wachi nga msajjo ni kamwemere ko meza nzire ya mufumbiro ugakwanga kulita lili yani jangu msajjo watu nogenoge taina gwalya na emmere nofu kamera nimugamba na wale mpitiza chi ni kati ya nibina kugamba ko byakomawa nimugamba sija msajjo kisobole icho saizi yona yengogira bo gisobole yeri msajjo mukuru msajja mukuru namba nedda nikaba sebo sija kisobola nishoka na kaviri mufumu zivyo fumu na vikuwa ate chauli msajja mufumbo oino mukazi ono sija na wechecha kujeri kujira na mga mishoka sebo na kuhu wafumbo onzi na kava mufumbo kati chinde sewa chande tano msebo kukola nambi saagala echo sija kisobola msajja nale mila kwa msumba nagamba kali kangende naddayo enyama agirese yo jiride enyama nagana ninga sija jirya sali ya msumba nagana ninga msumba sija kuli nyama iyo na ujimulika yao kukira na nintegede wo tango kuli yali ntubi ninga nedda aja kwe kwa sizao ninga mba nedda sija kuli mmele njira na agenda ngenda kulaba omusajja uregulo twali langa wamo mudiro nomukazi nga wali kwa kwa msajja akunyigize eriso choko mkazi wali era goe tegeleza maso kwa msajja nga mwale wala msumba kati umutu kwa msembele zembele mnanga ini chika kugamba mnangi kwa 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 msumba kwa msajja nga kukulachi na kunyigiza ke eriso ninga mkama kati onda wange nyambo msajja ono au tumtumira kaba chala nga ye yateka wa mateka bulabo omwami nga akomye gwo mukozi toddamu wadde okwesaza genda weva ke neva no musajja totanso okulaba amaaso nga baganyiga enga kwa fata nyiga maaso nga bana fata lindetira obuzibu ala omukazi ali mudira nyiga maaso nga nedda kisirika ensembeze nga tenze nalya ngamere nga nkutamide wenda sagana mtu nuli omusajja kwa tulia mudira olimu gambi ninga msajja ono sija kundi atiro obuzibu kudani ningi ko tudde ninga mkazi nzize kuna kuyanga tuno na yagorofus bakso slanga mekuru yasa slanga mtwale 5 yampanga nchirike echo ninga mbakali tubira ntutambuza obula mkazi yenga anyimiza story ze nga bwatambula mu nga msajja bamwa sente nga bagande bamukwana ajalifu semunne nnyo bambi nga anyimiza ke byama bi nga zengende wa wawe na nabampa sente msajja wade nga mwina ne simwagala simwagala neze ne msajja gwenjagala nti kamu sente ine moto katota ina moto ka katibya nigo kirabe echo nze ino msajja omulaze katibya nino kunyumiza kubanga Oli mukazi oli munanga ategwe yizike byofumbo wabikowa wamubulire nnaku ye namuje yomye yaku yange namuga munanga zeze kola kinde se sina kilala nalamba au ja kola saja na yagele ne ntoma awe munange mukazi anyumiza nga sasa ne kitegeera kati omusajja yenga asigala akola ki atenga nawe na kulie muli eno kumaso akomawo msajja nga era akomawo buli lunch I'm making a show ajja omukyala tomunyumiza ako nti omwami we buli wotabeera okola nti akomawo kyaki mugamba kubanga ajja kumbuuza akomawo kola ki kubanga ekisooka yali amanyibwa agenda bakoze eki agenze ate ne kyamukazi ye naye yagendanga mu diro ze mu bubanga maye mukazi tasajja takomawo lunch nga maye mukazi wabeera waka kwani kyeki yamugaana okukola nga yagala abeerenga waka tayagala tambule mukazi yagabira waka kwanga buli kimu kyali weekiri sajja yakola buli kimu akimutuusaako kati embeera eyo etuukawo etya omukyala omusajja okujja ng'omukyala taliiwo tamugambe nabaddeko wano ku lanci omusajja yasooka nankubira essimu nanga yasooka nankubira essimu gyali namugamba munange taliiwo namugamba nga taliiwo amayuga nga mazima nga nange omukazi taliiwo omukazi agenze taliiwo nagamba ee kale sanzije najja ate bosi omugambe tokomawo waka najja naberawo naye akaseera kamusumba akaseera ne katuuka omusajja amazima gali sigenda kulimba ina ntumaliza nga tweyagadde omutima ogwajja nga guzze kukola watuuka otya okutuuka ku leve eyo omusajja ngamba nze nkwagala tesigenda kuleka
makaga alimane no galaba eh maka ndezi bali bapangisa makama ne bapangisa opangisa msumba bali bapangisa leo msaji nagamba sigenda kuleka esoka mama wanga kutegede njagala mpase gwezo mkazi tuwaukane ne mugambo genda mugambo tamu waukane nangamba zingina wengendo uchize nyamutu kuzishi tuwaukane na ziki hizo genda kulaji genda kubila nao sigenda kuleka msumba unawile echo nangamba na makage Kampala ndiri mchalo atumse dayina senta ina neduka nangamba mbade seuniza tigwe ya lita nalokoka kumukazi abadde aline nnaku eyo za lumonde ennyama yino bagikuleetera mugundi njoke kati olya ku njoke n'ensiike nga tolina Yesu sikyangu kyakubuuka nga tolina Yesu sikyangu kyakubuuka oyagala kwe nawe nnaku ekome kati omusajja nataka kungamba kati mbuliranga wetugenda okutandika n'omukazi mbuliranga omukazi naba taliwo wakambuliranga mbulire wetugenda okutandikira teda bati omukazi byanyumiza neza mune mbinyonyola n'omusajja anti kati ofunye interest eri omwami ono kicha tweyagadde kati mu nyumba tulimba kazi babiri kati era yajja kulya lunch kolo naalira ddala lunch lunch musumba kolo yajidya kati weyagadde kati omusajja kati ebyama by'omukazi nga tandisa okukola ki kuligamba omusajja nga bw'abadde abikunyumiza bw'abadde abinyumiza bw'obisitula n'obitegeera kimugamba kakati awo omusajja kati naye atandisa okukola ki okulaga omukazi nti takyayagala akaseera ako basajja bawaka batandika okwagalira abakozi embeera nga ggwe omukazi omukozi oba otandika giwulira otya n'omukazi ow'omu nnyumba kati osobola okikwekera ddala n'osigala ng'okyakkakkana oba waliwo ekisituka naawe munda mu ggwe musomba tosobola kusigala nga bw'oli wali ekikwambala ekirala naawe n'ogamba otya oyambalamu obujja n'ogamba kakati omukazi ono alina okuvaawo kusinza kati omusajja nga bw'anjagala oyambalamu obujja n'oyambala wekira kikwambala tosigala nga bw'oli kyekyatuuka wawo Nalongo watandika okulaba otya kubanga ebyo bibeerawo mu maka kati akaseera ne katuuka omusajja natako kati ate omukasajja yebe munyumiza tinaita nti omunyiiza omukazi ayenda nagamba nedda omukazi onyo kati nina okwawukana naye nibabeerawo kati batandika okuyombagana batandika okuyombagana natako okumugamba naku zino tobeera waka otambula mukazi gw'olagawo ekiki kisakuwa namugamba ate anali ku budde nti sibeerawo namugamba ze nkomawo no kasi kusangawo oba olazeewa ne batandikirawo bwe baki ne bayomba n'obawulira mbawulira ogwokuba kagere wansi ku ttaka olatta kati awo ate osajja nasuubiza okumpasa kati manyi ono ajagenda oba yomba mbanga nsanyuka ninga aba ajagenda nkola eki neddirewo tukulidde mu byalo nenga kati nfunye amaka g'omukibuga kakati ate ono omukazi tamanyi kyakukola ate fe abakazi b'omukyalo tukula nga twekuuma nengamba kakati ono ali mu kwenda kati nga mutima wange nyoma nengamba bannange katonda gwawe enyama nengamba buli kimu bakimuwa fridge ejjudde ekimuwa ekiri kati ono omukazi ekimwenza kiki nengamba n'omukazi naye oba agende ku nze nsigale mu maka vidi gundi ekyuse mind ekyuse kano omusajja bw'akoma ambulira ki ansosukamu ebigana agamba ajja genda ogenda okuddawo omukazi tena kyakola waka abeera mu kuleeta bakyotekisi kumukolako obukozi nze ndaba tena kyakola kati akola ki nebayomba omusajja n'addayo ku mulimu kazi tafuna mwenkenyera n'asigala nga atuula kati ewaka mpola nga bamaze omugamba eri kikira kati omukazi buli byama kati nebyama y'omusajja kati abinyumiza omukazi yekasala omusajja nga ateguseewo ngaayambala nakanze ndiyan nkubenza omukazi omusajja ngenda muta obituuse ngenda muta kwanga tinina omusajja w'emmotoka kati nga nzirawo naalira kunyombesa yombesa ebyo nsirikakati asigala ngera kumugamba tomuta akazi we Kampala tomuta tomuta munnange kasajja kuzaddemu omwana kati ate otawa kiriki buli kimuwa ekiri kati ate kiki kikunobya nangamba nofuna omusajja omulala biki biki nga bwagamba nga bakale sirikale nzega mubuuliriranga
kakati wali nakulu msumbi msumbi mkazi nga genze na msaji ya wakuma msumbi waka tulimudabu bedi mazungu tu wa yingi detisenge cha mama tu yingi detisenge cha mama ni choba do kuta webali choba do yala wechiri nooteleza pilo wechiri msumbi kuruno akabina na koka kuzikati hehehe mkazi wegeze zami msaji ya kumye waka hey. Na mkazi na yachi usazi azze kulia mmele ee ya kumye uko lunch lunch ndo msajia ni hawa wakata tulimubuliri uru umano umuwala aliduda uno guba kulekira umano umuwala ee guba kulekira ukuma mka ina wakaza kabira nako kabebi kari katu ee kari katu kaini maka nga gumune chitundu okay. Kati mkazi wa gina kandesha bari kilanzo wa manyo mkazi wa kajari tika ina chika yugira ako ee kari kiba si kwenduge na mvyafu ee msaji kazi na jia ya watu sanga msumba hako unko nato ulida hako unko nye ati uwezi tuwa uji kaitu ziza unga maika mbude wako mirao kaitu ziza uvu ziza hee na jia na ingira yamba la sikati utaniko kwele tisengi na ingira hee ya ingira na ita banange musumba mutima gwangu bali kugamba ti ninga batonda wange yaita linya eh no musajja nayo mutune bugana ukase ukwekanga kuli ah no kuja kocha kwali kunji kulira eh omukazi na nakola ki na yingira yingira we yingira mu nyumba daba yingira mu kisenge bonna babadde beevu muli amugamba agenda ate n'ono gyali yatuusedda bali kati batu abakazi nayingira mu kisenge banange omukazi musumba yakubira polisi esimu geyanden yamugabakubira esimu nenvaayo nenyamba sebene nayambala netufuluma netufuluma abatunuulidde bwati tudde mu ddiiro naye ng'obusungu bwalina musumba omukazi omusajja omukazi jjukira kati najjukira nayomba nayomba awo nayomba kana jukia mune hivya mavidi mienzenga nyumiza na kane kunyumiza hivya mavya angi piki msaja la davi mbuza wanubichi nga govi mbulira msumba utawa yu nene nyo na kubia polisi mwakua ataka nage nguwa doba kitofu amase ngiri joga tunula ndo za kuluno wagateka wansi nagateka omu bito somo la kutunua na sirika nage kwa kusirika libazi msaja ya dusa nanda yuko mulimu aduse ati na mbaya kula msumba msaja na mbulumba wakuli mbali mba bulimi mkazu wa mwa agala ne kujako katigwe utikamu wa katiju kaina malala kumanga singa msaja oliti ya inachaina chigende wa jasi ya kwenye ndako wenzi ya ndi mide na kuna mpoliliza ino kama nze nasazewu nasazewu ne ya duka wadu sinada yuko mulimu katatazi wande vya liba nebantu wala kupolisi teya kuwa ndulu bantu bane iba kungana kutuwa waliwa fao jasi ya yenaba sirikali nebantu wako polisi neba hansima msumba bakusiride msango choro bakusiride msango hanti nyezi kumsajia wavindi do msango kubawe ilai kubawayo sazine bawa angoyo mkozo yu sazine bawa ange tosobola kwe gana yesa kwe gana masanze mbulivi chitofu chiri no msajia niwa muita msajia nasanga yuko polisi kataka sani mkasera hako bansi bena konga satu uli mukomera mukomera wache tukomera wawo ekomera tulitunuli ve tulirabi labi tuongiro kuzama amani mbana fabali yu habana abobu wala na abobu linzi MC Fred yu kuote gerevi nito vifan nabwe vitinoma nya katunda chiche ya kutuondira aina ye chicho etitalicha avalala tukoma u tuvao Abasolowam Christian Schools basomesa Oluganda n'Oluzungu eri bonna abasoma n'abataasomako yadde era nga bayigiriza okusoma Oluzungu okulusoma n'okuluwandiika ate era n'okulwogera era nga bakuyita gwe ayagala okugenda ebweru ayagala okusoma Bible oba okuweereza Mukama naye nga tomanyi kuwandiika bagambye nti jangu bakusomese tibasomesa n'okuwandiika ssente mu Luzungu n'otatawaanyizibwa mu bbanka era nga wano bagambye nti basangiddwa bwayise kazo okumpi ne church ya
Saint Luke eranga baina ne package eliyabo abatasobola kujja basobola kujja ne bakusanga ku mulimo gwo obe waka oba osobola bakubira ku namba zaabwe eze sim ku 0700 82 8 5 0 7 5 5 0 m. Abasolo wa Christian Schools bakugamba nti with God everything is possible. Bana Uganda ebya mweritere denga bomba munkero nanti somero Midland Parents Secondary School lizo kubamalira we kizibu ky'okubunza abaana amasomero. Midland Parents Secondary School lisangibwa Karagala mpiji ku lugudo lwe Masaka nga ne kawoto kajjansi ku lugudo lwe Ntebe nawo tulinawo ettabi. Essomero liri ku musingi ogutya Katonda kubanga mu kumutya amagezi mwe gasookera. Amasomo gonna tugasomesa ku mitendera gyonna kubanga minisitule y'ebyenjigiriza layisinsi yagituweesa ebiri olwo tubangula abaana b'eggwanga tusuzana aba vibweru okumanya kuno siku takuronda omuyizo wetusula asasule emitwalo 5 joka olwa vibweru na asasule emitwalo 28 nga abagala okwewandiisa emitwalo musasule 5 omuyizi tumuonyeza n'okusitunkana ng'obugenyi obulikembwa kubanga ebitabo uniform peni eddagala ly'amannyo n'eryengatto sabuni ayoza n'anaaba sanitary pads kubaana ab'obuwala ekikopo n'essowaani essomero ligaba bya bwereere okusaako ebyokwerinda ebikiro waziwe na muganga bono kubira abakuru ku noti 7 8 3 8 9 10 17 oba noti 7 5 4 7 5 5 8 5 8 nango nobo mponyezo okwogera toroto tongo uwo mu mata kuba 9 8 7 4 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
ba Western Region bajja kubera ku Glory TV esawa zijja kubera biri mpaka sawa satu kitundu bisigadde bisangi wa Madam Esther ku 0755 3 5 6 8 ne 0775 7 5 3 5 5 ate bwa naffe aba 10 International School of Beauty Comprehensive Studies bagani nti bakusomesa okuyita mu nkola ya diploma certificate wa mu short courses mu fashion and design, hairdressing, cosmetology, beauty therapy, cake bread baking, video photography, journalism era nga gwe neyetaaza okubangulwa era genda wewandiisa we Kampala ku kizimbe kya Taiba Plaza third floor Lumu Street opposite Chamber Plaza era nga bakugamba ne mu kaseera kano osobola bakubira ku namba zaabwe ez'amasimu ate n'ogenda ne ku mikutu egy'enjawulo kw'osobola okubasaakingira Facebook, Twitter ne website ne namba zaabwe ku 0775 4 5 3 1 7 8 ne 0705 0 4 1 2 7 bwe batye bakusabye era nga byonna bijja kuba birungi nnyo ddala ate bo bannaffe abajia Solar Solutions ne bagamba batya bakutuusa ko buli kalonda yenna akwatagana ku bya sola kugezanga ku bintu ebikola wakati TV Woofers Radio Fridge n'amataala gonna mu sola za business ennene nga gamba saloons, hotel, amalwaliro kutandika business osobola obbeekwata era ku bbeeyi ensaamusaamu bajja kubanga bakwana ku kibanja mpola bagambye nti basangiddwa nankulabye okuliraana ofiisi za umeme ekayunga ku round about y'ebukolooto okudda e Kampala ekikyusa okuliraana Lavu Corner okusako ne Luweero okumpi n'eddwaliro lye Lacho oba bakubire ku namba zaabwe ez'essimu ku 0775 3 5 6 9 oba 0755 9 8 8 6 beba Gia Solar Solution Jesus is able katangere maso n'omuwanguzi waffe mu studio kintu kikyo omanyi kyewuunyisa omuntu n'akugamba nti okola kino ate ggwe n'omukwata n'omukwata ready handed obujulizi gwe oba obulina tukomye wali Nalongo ng'oli mu kkomera omwami bamuyise kakati bamuyita yena omukazi yamala okuvaawo n'ajja bwe yajja n'agamba nti gende waka nja kuddamu okukubira essimu ogende waka wa ewaka jukira kati abasirikale bali bamaze okola kikungamba nzireyo waka ensinzi kikyaliwo oddeyo emasindi nzireyo emasindi kati omukazi yena akwata emigugu gyange gyonna najinaitira ku poliisi kati omusajja we yajja n'akola ki n'akugjawo n'agamba gende waka nja kuddamu tukonnectingi baganzikunzireyo emasindi gye nava lwaki takupangisiriza wa mangu ennyumba okumpi statement giyamba nampa ne namba y'essimu nagamba ddayo ewaka nja kukola ki nja kuddamu connecting twogere ekyo omukazi yali amaze okutanguka jukira kati yali amaze okukola ki kumpi namba y'essimu nagamba ddayo ewaka kuddamu tuconnecting kati ebintu byonna amaze okubireetaawo asina kyakuddamu kuba kampani yasina muntu wange yena ngamba nti obangendewa gasina gwe manyi ate nga sina wenyinza kuddukira kuba kampani yasina kisigimanyi enyumba yoka ginali manyi yenyinza okukolamu gyewaliwo akatuukira naye akatuukira mu kampani nga sigimanyi era kyenakola nebampa transport nenzira yewaka nzira ye masindi otuukidde wakojja kati nali ndi awo nga tuli awo era ndi awo maze omwezi mulambe waka wakojja ne bagamba lwo omuntu omulayagala omukozi era Kampala eno gwa waka abe waka wabayitiramu ebyakubaako ayo saabi banyonyola musumba saabi bagamba tebyogerekeka ndoza wewonaganya nga weka n'osekamu kati omusajja ono yangamba okungu yatiyaddamu kunkubira teyankubira nange n'ekita n'ekivaako kati ne banfunira omulimu emulala Kampala era eno kamwokya laba te bwe nkomawo
Nkoma wewe nali nkoma mwana omu mulenzi. Awe tuvudde kya kuyiga kimukyala nalongo kyosobola okuwa bannaffe abaana b'obuwala. Ebigambo bino abasajja bibogera bibakugamba nti ngenda kuyamba, ngenda kulabirira, ne bwe banaatugwamu kino kyenjawo nze nja ku abamu bakugamba n'edduuka lyange gojjo ddibeeramu. Wayigamu ki awo kaseera ako? Nze musomba kinayigamu. Abasajja bano olumu balimba. Nze abaana bala kyembabuulira kyembagamba. Tewesiga musajja era tewesigama ku musajja w'omuntu omulala obagambe nti aba akulimbalimba bulimbi. Abatasobola kutuukiriza ekyagamba batononye abatuukiriza naye ate baba bali aba akulimba. Abatasobola kutuukiriza ekyo kyaba akugambye. Nze amagezi ngeza okuwa abaana abawala. Toyenda ku musajja ayina omukazi. Kubanga omusajja ayina omukazi aba siwuwo. Aba siwuwo. Kubanga kati nze kinayitamu ekyo kyampa ekyokuyiga nti mba tusobola ng'omwana omuwala amagezi gemu abatasobola. Tekijja okwagala omusajja ayina omukazi. Ayina mukazi we. Kubanga ekiswala ekyo kye yakuteeka mu kyali ky'amaanyi. Yandibadde akuwonya wonya omutima ne gukola gutya? Kiri ati singa omutima ne gutereera. Kati singa yali anfunisizza olubuto nyandikoze ndi. Kati kyonna kyakuyiga nanga nekisolo kyanyamu ky'okuyiga nti omusajja ayina omukazi we. Si mulungi kumwenda kumwagala. Kiba kiri kirungi n'ogumiikiriza n'ofuna omusajja owuwo. Okomyawo eka mwokya. Nkomyeweka mwokya. Bakwokyeza eyo. Nafunidde omulimu omulala era. Ewaka era nkoma kaana kali mwana mulenzi. Kaana kalenzi bambi kalina emyaka ng'ebiri. Kati omwana yandeeta yalabira wa ssengaawe kati nze nkolera ssengaawe ne mwana ne ng'abeerawo. Kati nga nkuuma omwana era ne mbeerawo ne nkola. Ne nkola nno emyaka gye bbiri munaana olwo. Bbiri munaana. Awo woti wafuna akasente kaali kalungiko? Akasente baali basasula bungi ate nga waliwo emirembirembe awo. Nembeerawo. Ne nkola. Tabate taata w'abalongo n'ankubira essimu. Abaavaamu? Taata w'abalongo liwo mukyalo. N'ankubira essimu. Atata yaga tuddingani. Komawo, biki, tibadde bitya, nze kati nakula, sikyalinga luli. Ndi mukola, kati otwasa okonekitinga tunyumya. Tunyumya tukonekitinga tunyumya. Era musumba omulimu gw'amaziga gunnemye. Era ne nzeeyo mu kyalo. Oddeyo wa taata mwami? Nzizeeyo. Kati olunaku lwena twasisinkana lwennyini nga nvudde eno Kampala. Watwalako akasente ko kaali kaweze? Akasente? Akasente nali nkakunganyiza musumba. Ne kati era kati nzizeeyo musajja nkubidde essimu. Nengamba yi kati kuzala omwana omukika tuddingane ate kuzala abaana nga mbasuula so ate nfuna omusajja ku Kampala gwe simanyi omulala basiddeyo taata w'abaana ate ebirowoozo bizze nga kanzireyo kati ono munnange ono omuwala gwe yalandese ne Kampala okola kumukumira omwana we ye yali mulokole yali mulo omuwala mulokole ani nze ekyokuluka nasibye ndiko ebyange kati ankubidde simangamba naye ng'ali awo wangamba lokoka bisasabira ng'asabira nga musumba mangi eyo mutawo neeyo nga wasabira angamba nga lokoka biki nze nga tubireka awo olumu nga ntwalayo mu kyaki omanyi watanabitegera obeera eyo noweeviirayo netudde waka kati akaseera ne katuuka nze musajja nkola 2008 ndi mukola mbeerawo nkola taata abalongo nannemeddeko agamba komawo ebintu binakuyisaamu mbitegedde nakubonyaabonya kituufu amazima nze nga tegedde biki nakubonyaabonya kati sigira kuddamu kubonyaabonya gadde bitya omukyala yali amugenzeeko omukazi oli ajaali bwe yawasa ayagala nzireyo awo mukungamba bwe naatuuka gwe mukazi omukulu nga amugoba nzireyo nanga nkozaayo omwana w'omukika kibi gadde bitya kati gwe kale nanteka nayogera nti kwatagana kati tusanse okwatagana buli kaseera akuba jangu bikibiki musumbeyo omulimu gw'amaziga gunnemye nenzireyo mu kyalo otuukire mu makaago ntuukireyo ate mwesina wentuukira kubanga ennyumba gyalindeseeyo yali omukazi agirimu kati otuukire wa kati nze nga ngenda ku besi y'omusajja wanteeka weŋŋenda nengenda nenzirayo olunaku lwennyini nga sinaba kutuuka ewaka natuukira we kubanga omwana nali muleseeyo nagenda nga alinga ngeza okulaba omwana oli omulenzi gwe nalekayo first born kubanga nalekawa nazaala wange nazaala we yalabanga mu mwana omusajja mutabani wawasizza
namusona amuteka mukachitawe namuteka mukumumadi wachitawe mukachitawe gayabiranga naye atizo na veno Kampala lum nagya direct galinga gezo kulaba omwana chokanga mwa connecting zedda ee twa connecting zedda ndio koma ho kufumba ee nagamba jangu taisi nana tuka wakana tukira uwe mpaza yeta amanya uwe yante gire yante nze mkazi mkulu nena asi kati ya bifa ako msumba mazima gali omusajja awone gatira naye muluna kulumuru nifuna urubuto olo yalea kutada mnyumba leto na kuteka mnyumba na veno Kampala kati ningenda daba nange wentukia mnyumba ya tatawe enasulo na kuoro ngabo ya suza angamu bali ya kujisa maha katatele nyumba jenalimu yange nyumbu mkazo olivu nalikamu alimu kati zinatukia mnyumba ya tata zinavada ile kiti Kampala nitukia mnyumba ya tata atene chile omukazi ya lama nyingeze kulaba chi mwana zize nkumye kulaba mwana kumbe ye nkumye u kazani katuka na kuhulu msajati ya sula ye ya suli tuwa suli ino babidi mwagira kubia mwana tuga kubia mwana katinzi utuwa maliviza ni mga kangenda wikabi waka ni mkua tekuwa ni mkulaji ni mende waka kumbe nginze nulubutu nizile waka ni ntuula katugenda kwekeviza msume na mendele ngazichi use ena omulimu wali ovudde ye omulimu nali obuteredde ddala nali nkuteredde ddala oba bagamba kangende mba ndabe kukubuza nali mazo okutuula ddala kwanga omusalo gwe lamaze okolaki okungamba toddayo kubanga tugenda kuddamu tufumbirwagana ebikya amaze okunkuba oluwoozi n'ensitwani kukujyanga gyonna enzira ye waka enga munnange Kampala njingidde ku sigimanyi bulungi kaleddeyo omwami wange amasindi ata mazo kunkakasa nti nigeza ya chuka mkampala nji ingide bukulu na nji ingide bukulu mange ya kamba sima nye nyo nenga mnaka nedileo mwami wangi necha saa mzala na gamba sula sula na wakazi resi wa kuchintu eche omwana tazali wa yu na ye kada nyuma anga sika lini uchitu kada nyuma ako na huli da nengenda kakati otuwa mara mazo kulaba omwana mwana mulavi ya inamu kachitawe msajja ni mkaza uyalaba ati inga tuinga tudinga nye na atabuka na atabuka na yomba nyo ati mkaza ya ima nyomu lese ati uyo mudi devi wa devi tiani na atabuka nyo mkaza na gamba msajja na mkamba ya mkaza wangu mkulu kati gogo ginda gomanyi mkaza lambi na ya inembe ya jaita mnatula na aga kagumikirizi kati nza lima zoku vile mazi tumaziwe na kungabili waka mwana mazomu laba nye mkwala nye mkwati kwenye ngenda ili wakoja kumbe ngeze n'olubuto buto ategeera nda zatategeera waka maze wiki singa bbiri kati ndone wiki nemala wiki bbiri genda kutegeera tenga ndabe mtu bikyuse nengea nenekebeza ibanga mba nto ino olubuto kubanga manyi n'olubuto kyena kola omusajja nemukubira simu nemugamba kimayi ibagambe nina olubuto nagamba ate wali buzibu nemugamba ate biwansuubiza okunzizayo kumpasa kanti sokeyo kuzo lubuto bichatanzo kuni mbali mbati nani mbali mbani nani mbali mbani nenda kuza bivade biti ya katodisa nomukazi wakili hata vuse nenga katobanzi la wa nembira wu nenga kambira wakoja nembira wu nye kuzo lubuto uru wala katira bali la balongo utu wali wa balongo ila bali balongo nendukuza nembira wakani nembira ya nivambi nyo sajo vyambi butono kale neze mumbere jina vuna vuna anga nimbo na vuna nyo ino urubuto katulumu wana laila wa mkashitawe na mleka yo ndia uvu ya mbite wali uyo ya chintu tochifuna nembera wabaga zembo tala ngulaba nguvu la mubuta anga ila chikuno nye ye chikunze yo katatali ndikulujia tesize eno maka ndikulujia waka soko ndeke mwa akantu ako abachala banji okuva kubujulizi bwa mchala dalili wango babadde bankubira amasimu nduza nebe tunava kati laba jja kuba amasimu nti musumba nduza twaka nnyonyola wali wava mu maka wagenda omusajja afunye omukazi omulala ate omusajja y'omwa kulimbye limbye nti ategwe mukyalo omuki ono ngenda kumugoba kya kuyiga kye kiri mu bakyala wantu awo musima tomu yatugamba nti omusajja takola atya takyawa ayagala kukyawe ngowa kiri oli bubi oli bumbere naye bwakuulira nti
oli mu butala oli mu bulamu obuki obulungi nicyo nakiyinza okuba tekimusanyusa bulungi abakyala basobola okubaako ekyokuyiga mu eriya eyo oba osigala okleyiminga nti oyo nze mukyala omukulu eyasooka mu maka gano ku bonna ku oli gwe wasangamu naawe ani nannyini maka kati bangena kuva wano era bajja kuba yali avaawo dda yagenda yatambula tambula daji yatambula mukazi watu nono mukazi gwe baleese ateeko ku omusajja yamugamba namugamba atya nti omukazi oli yakola atya ate mu lukujju kujju bazzeemu okkwatagana ate amukakasa nti gwe maama w'abaana bange ani nannyini makaawo Nalongo gwe era sigenda kukyogera gw'oba okyogera awani yali nannyini maka wa mama mpulira ali eyo nze musoma nga bwendaba ndaba oliwo ensoka yennyini maka kyogere bulungi kiwulikike yennyini maka oli kubanga nze una mama musomba amala okukiraba nti bw'ova mu maka ate okuddayo kinayiganze bw'oddayo omusajja oli abako katugambe abako alinga alina bwaba kuwanudde takuwa na kitiibwa mu kaseera kati gikendera kati gy'oddamu ebambi nnyonyonyo kubanga nze musumba kye ndabyeko bwe naddayo omusajja yampisa bubi nnyo okusinga wenali kubanga byeyali yansuubiza kati nga sikyabiraba kyono ngenda mugoba ngenda mugoba kubanga gwe mukyala wange omukulu ate bakakozesa nnyo gwe maama w'abaana bange bino byonna twabikola ffenna akuwa matudde gyakuwa matudde akukomezaawo tunagiraba ansi eyo abawuliriza nabo kangi bawa olwaleero tukirekaawo Nalongo bye bakusuubizza kati wetuli awo olubuto lukula olutolukula musumba ndi kulujja nange olutolukulujja musumba lumenya kinonye kikuzinza kulujja ate kulujja omusajja omukubi esimu n'ogamba nange kati tosaako nzimbye ennyumba mu kabanja kati nga neewaddeyo nzireyo tubefumbe n'oli bwe nali ndowoozeza nga nze kubanga obulamu bw'okulujja nalinda teri agenda kundabirirawo n'okuswala tuswadde gwe abadde e Kampala kati n'ekirala nasina buyambi bwenfuna ate nekira musajja takomawo takyajja kati yandeka mbulamu kasinafuna olubuto nga yoza amaze nandeka eyo wakanaga abeere eyo kati womukubira essimu olumu nga takwata bwomugamba njo yakanyama tayagala tayagala kumanya kale mbulamu olate empisa nezikomawo nenga munaye yali yakulaga nenga munaye kandabira olubuto lwange nduzaali ate mpanga ekira ate awo nenyambala obusungu nnyo obukaawo ne nga bannange nenga nagumikiza nembera e Kampala naye omusajja bwannimbera embi amazima tabateebe mbulamu ate mwere mbw akubonabona bwabazaza lunaku lumu tagana kuzzaayo nenga muna nembeerawo musomba nengumiikiriza nembeera ewaka tewayagala kakaseera oli omukazi atuuka afulume odde mu nnyumba yo ekirowoozo ekyo tekyakujjirako kyajja ne mumalugo nagenda ine ngajaga omukazi yagende mbuliraamu awo kuba kati tuli ekyo olwaleero nkufunye nagendayo nagendayo musabo nengamba omusamize nenga munaani bade nsaba mukazi bajaga omukazi ono aveeyo nzireyo nzire mumakagange kubanga omukazi ate nomukazi naye asimbye taga kuvaawo kati nemusamize naye nakolako byakola nkasenteko kewajja nako ekampala kewakola ate kwotadde mbasabuntadde mbasamize njagalaoli lubuto ate ndi lubuto njagala aveeyo jukira kati yalinamu omwana omu ate zingira ndaba ate bankebedde mu ddoola banga alinamu abalongo ate nolali gyali nenga nze alina abaana basatu ate ono omukazi alinamu omu nengamba nedda awo nengamba nedda nina okweyambayamba nengenda omusawo nemunyonyola nagamba gwe tufaayo agendagenda nengenda musamize nampa eddagala masindi gyetuli gyetuli nampa eddagala kuwulira nangamba genda omusajja omuwe ajja kutaamuuka ajja kumugoba bakuwa mutaama nanga bwe yajja najja nendeeta nenfumba emmere kubanga yansuubiza onaku agenda okujja ajjeene ewamu ewakojja ajjeene waka wakojja
yagenda kukyalira anti kati nina olubuto haya ino bamanyi mwami wangajja kujanda vinajja bwe yajja nemujulira emmere n'alya yali lya kumansira bumansira lyakuteeka mu mmere atajja kutabuka abatabuke bakyankalanira agende amwetamu agende kuwulira nemuteramu eddagala mu nva n'alya bwe yatuuka eri musumba beka tebyakola nakola tebyakola naga kumusajja ati mulimu kumugamba kwanga liba ngambi wemala kulimuwa njire mubuuze ekifo eri ebo malo jimu wanajimala mubuuze ebifaayo ukise ekifaayo ebife waka mmere nende kulaba ati muwadde eddagala tebikola tewali kikola kigenda mu maaso nga baba nkole ntya nangamba ninga omukazi gyali naye byonna ngenda kuzzaayo kyala okuzimbira ninga nimbalimba nga ndaba nimba agenda kati akyusizza ayagala naawe akuzimbire ayagala nanga anzimbire namugamba naye kati gonzimbira ddi nzire ndi nkoma abaana bange abaana sigenda bakomera ku luggya nangamba ngenda kuzimbira gwerindako bibadde bitya okkiriza ofuuke mukazi kyolofumbe babiri nenga gwenambe kwanga nali maze okola eddagala musoma nkoze buli ddagala nga ntabiganye nga ndi omukazi naalimidde mutagenda kandi ne ngamba kati ngenda okola kati fumbe babiri nimuga kati genda ozimbe ennyumba mu kibanja omwo wennyini nzire tubeeremu n'omukazi oyo kubanga sigenda kumira abaana ku luggya nange nentabuka nenga sigenda kumira abaana ku luggya njagala nzire nkole ki mbeere n'abaana bange mbeere nabo ewaka ewuwo tubeere ewamu eyo ate buli mutu lulimenga tumanyimanye omujja wange ali wali nange ndi wano kubanga nali maze okola buddagala musumba nga ndaaliganye okola kulinjinji nakola kulinji musumba abakyala beesiba ebbiri musumba nakola linji naye nga ndaba munange ndikola ate nandaba terikola omukazi yagaeri emmere liwali otandikiddeko nagani tandikiddeko eri emmere bakuwa ddala bakuwa ty ate era akasente ke kamu kewazza ekampala kubanga nali nkola nga bwenkunganya kubanga nali sina kyenzikozese kiri awo ate sente z'omukyalo ogamba oli kukolera eddagala sente siziba na nyingi teziba nyingi bibiri ku bitaano omuwai osanga omukadde yeegaza bayagala sente bayeka yasika okukyalo n'omwazi omuwaayo n'akukolera abakadde b'okukyalo akoledde ddala mutaama gugaanyi nibagamba n'abali no ajja kutola byampaka musumba byagaana ninga bannange omusajja ono nkoze ntya onaabye bampulira ebyokunaaba bampulirabagamba yogerako ebigambo bwebiti baddaali omusumba nakola buli kika ky'eddagala eddagala nerigaana musumba lwaki tombuulira kaawo olwo onaaba okola otya oyina era okwogera nti nga bwe naaba eddagala lino omusajja bagamba nga naaba nga bwemugamba omusajja gwe nkukyaya omukazi oli gw'olina manya nze mukyalawo nenalaba ngaba musajja gwe nkukyaya omukyalo oyo nga bwe naaba eddagala lino naaba okwagalibwa kuwulira naaba okwagalibwa naaba okyawa omukyalo oli oyagale nzenzeka naye omwatula amannya omwatula amannya ogamba bakukyawe ate nvuma opaaluka ogende kubanga nze nyini maka ago musumba nanaaba eddagala omukyalo omu yali wano yatugamba ye bwe yava mu maka n'agenda yaleka azimbye oluvannyuma lw'emyaka etaano ennaku ng'emukubye n'akomawo ku kyalo n'akwata amayinja n'abakuba mukyala musumba weeruweero va mu nyumba yange mukazi gwe oluvannyuma lw'emyaka eno emanye embeera esooka bakuba ne balyoka bakyuka lwaki kyetugamba olwaleero nti omukyala ali mu maka kati nywera wano wetuba tusomesa batusomesa batugaa tolwanira bweru lwanira muki lwanira mu nju bw'owulira ebituuka ku bakyala banno yonna gye bagenda ate ne baagala bakomewo ate nga ne bakomawo ebintu biyinza obutakola batya kati gwe nywera olwana olutalo musajja omwagale okutula eddogo okutula buli kintu kyonna emizo gimwambule obeere waddembe munzikiriza mu kaseera kano tugenda kuwummulamu tunaakomawo naalongo yamaliriza n'awangula avudde Masindi okujja tuwa obujulizi buno avudde wa olunaku olwaleero tukomawo tovaawo.
abazadde n'abalabirira abaana mwenna amawulire amalungi gaagano kambanjulira essomero lya Victor Junior School erisangibwa okumpi n'ekisaawe ky'ewankulukuku nga lyadde ne boodi okuvuddira ku ddeke ya saga ku P7 lirina abasomesa abatendeku obulungi so nga ate ebyensoma omusingi guli guluggulu mu kuwandiika okusoma okutumbula ebitone mu kuyimba okuwuga mu mupiira n'ebirala bingi ebisobola okuyamba omwana mu bulamu obwa bulijjo sukulu fizi ntono ddala zisoboka mu buli nsawo ya muzadde okwewandiisa kugenda mu maaso ku Victoria Junior School okumpi n'ekisaawe ky'ewankulukuku okuva ssaawa emu ey'okumakya paka essaawa 11 ez'akawungeezi okuva ku mande okutuuka olw'omukaaga okumanya ebisingawo kuba ku 07-2-3-08-11 oba 07-5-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 
nembera onene ntuba n'obulamu ngo mwako ogujjukira ngozalira mu abalongo omwako ogwo yali 2009 2009 mwanabanga abalongo abo Sumba bwento ntubera nembera wakane ngo obulamu bwa kunyigirizibwa abana bagala ekyokulya tewali kati mwana omuto bebi tosamuli salomondi muwogo kali nembera sinungi ngambo onsa kusani katukanga ukunga bakunga nyoto na kati mbawa ngambo wanga bulo gambira iwaka obunga bwa mwogo bangamba bukola bulungi kubana nga wabusiza bulungi naye tenze nako sanga bwa bulobo kwata wenga wakati no bulobo unji kubusa ngamba wanga banyo nga funa sukari ngamba tabulanga banyo nembira mbula mboti wakabu kubona abona abo okuluja amsaja tacha nyega ya bivako wali yao ya nimba limba nandika kane ngide kane mbira waka na umuzalila na haba longo banani zala haba longo abo tukenda wakane mbira iwakane mbira o katakasira nikatuka au msumba ati wena luko kira nendo kuka kanso nendo kuka au Yesu akusisinta ndi waka wazi kubulira nendo kuka wakwanga wena kwa mkazi mchi kusaluwa fenga mluko yali muye ka mkazi nga mnambulire njiri nenja tula nenga kanja tuli ya kusanga waka wenyine wako ya kubanga kukuchachi kukuchalo vipabila nga nechachi wakati nga yavuli ya mantuko kukuchalo chwanachi njiri kati nangamba ndi ya niloko kawa divitia nenga kankwatu zina anja tuza umanyingo uwe ya tula novide kawa mgamba nivyo ulokole na vyo ngobo vila wano gana wana iba na ulokole wagu wa dalu katika mingi tuve ilamu na hiyo emasindi mwawa itabagu wa dalu noga wana wagu wa dalu mkazi nga siva bambi asava avuli venjiri muloko kecha alo chunanga atuvuli venjiri nga nangi abantu baba aba chikata tule kanira gati wa muyamba vyambi okuloko kanira nenga mba kanja tule nchejika limo kunemira alemo kule kana alemo kule kana abulikasina vya tule kanira wano mkazi wa yabachi kachi manje tulimba kutuli nyumba ya tulimba kristayu tamani kwa jawa angegondi revurandi kachinga tuvera uvulambu wa kristayu mbwe tutio nenja tula nenchile kao ne munange mkua tulo kondi mkua na wanabana kulujia mkua nenkola chi na mkazi nangamba nga jangu chachi ya fosavi jangu menzi nengenda nga nakulumulumu wendi nitaka kusabanga nensabanga nensaba kati msumba kumbe mkama tani sokunku watako kati sani sokulaba egundi sani sokulaba ovulimba chivi kati uluwe nima nga puli wa mchuma gunu manyo kati nga ndawa mkama tani sokunku singa nga puli wa mkole iti uluwe nimba taka nkozi chivi walio limba nyo nali mimba msumba kati wawo kubuyogele chigambe chisobu ngulaba olimbi kuna mtima kurumanyo nengamba nange nalukosa teni imbi nchini mkulachi nengamba nange mkama nyambosu yungo kuntambuza mbutu kivu no mbutu kufuvu nyambani nga kwenisabanga nengamba nintanso kuhigo kusaba saa mkazi nenga wanjigiriza niambele wakawa mkazi nga wangamba mkama agenda kukulili vinini mkazi nga kani nga wangia kukula vinini chisivira ba masi ndi jendi enda ala kukula vinini vinini nambuna wana wana kulujia wana nembela wa msumba tuvela wa kaa tuvela wa abami aba ulivizanga ofunye sezomu walulubuto na vela kulujia chichi obo singo kulide nyongo ulikulujia nga kuoza alide chili na peine nende jechi kuteka konga gwe mama chili msumba msomba nanti gowe ya chiita mgoo chito na chiita msomba kuzaja kujia msomba wanange ulu mbabu unji chichi obo ulira soko bugavirizo vuyambi msomba kankubia mazanyi mazo chila bako uliwa ya no msaji ya mungi wa dengitana cha kuwa nengo inolo butu nunga mvira wamu inabu yungiro guma chiyo nyo lao inabu guma mkubango vira inaye olina ye katugambe akuzamu amanyi nagamba chino guma chino chija kuwa chino unji chija kutelela ovula mbuja kuchuka kari nga akuzamu amanyi nika tumovila kulujia no msumbo menye kanyo teri akuzamu amanyi kari ngo laba ovula mwotububa bulungi msumba bakula vange ave ya lemele duwa mwela uweba yova wali melelewa nika kimusaje wadinga wali mnyumba nga bugabili olate wali ngolina ye msumba waliwe chori chukuongira ko kusiza nilu nga weba kugamba nikuzama manye nikugumia kuchirecho msumba chenji laba mwecho ni uluto ukulujia msumba rumenya abasajja batwala abaana baba bumenya musumba tuba makuzamu manyi oboli mbwetaavu ntolina kyolaba tera kuza manyi ogamba nti oba tugume tujja kufuna kino oba kimenya musumba kimenya nnyo
kutula nyonyo nyamalo kiraba ne wadengo byano musajja munju temuna sente nenga wali laba wali musumbe kinde kina okyo kina kye kyongerako abami tubagambe konti omukyala enabo abera n'olubuto animirwa nnyongo obudde ku mizimu gine jijja ne jiba tabula abasikazi ne baba nga tebaagala basajja n'ayagala neiba simanya ye awulira ayo ya neiba na iyo emizimu givudde wawo gye tugenda okuba kyandi badde kirungi nnyo omusajja taata w'omwana n'abeera kaawunga omukyala waali lubuto kisufu musomba omusajja yandibadde ngawo waka n'amuzaamu amaanyi ate munange bwano waba afunye nga muli wamu n'akaleeta musomba yina bw'oddamu amaanyi n'omusajja waabeera wakawe n'akwata ku mwana lubuto naawe weetaako mazima kinawo kikuzaamu musumba anamanya amaanyi gakuddamu musumba nga muli wamu naye kanakana ne kakusamba kubanga ne mbulizi nnyamwe ndagamba nti ababiri basinga omu kiseera bwobeera ne munno mulina okugatika n'ebirowoozo nemukola ki nemugyamu ekintu ekitegeerekeka okiri musumba wekiri kati omukazi bwato n'ambuulira enjiri bambi netubeera nga tusaba nenda okokeraawo ntubeera nga bwekityo kati omukazi nga bwanzama nagamba ojja kuba bulungi ndiryani biki biki tubeerawo musumba kata kaseera katuuka ngenda nkula mu mwoyo tansi ogiti ngenda ntegeera eddoboozi ya mukama nga bwayogera nga bwayogeramu nekitegeera nti mukama oyo omutukuvu mukazi nangamba ndi omwoyo omusabanga omwoyo omutukuvu naye okola ate omwoyo omutukuvu tansi okutuula munda mu mutima gwange era tansi okwogera nange tomutegeera naye simutegeera naye nga mpulira oli eddoboozi lyogera munda munze kola kino kola kino kola kiri kanali ndyawo nkaabiramu nsaba nensaba tansi okutegeera okusaba okusiiba nenkaabira mukama nensaba nenga mukama enda y'okubeera ku lujja wano nga tekusanyusa nkole ki mama nkole ntya bannange nkole ntya mukama nkole ntya nali ndyawo nakisabya mwezi nga mulamba nga mbuuza mukama mbuulira nkole ntya abaana bano bateekewa nali ndyawo eddoboozi neryogera munda muze neriŋŋamba abaana batwale w'oli mukakojja wange yankuza oli yanoba naye yali ata yali tazadde doozi neriddaa neriŋŋamba twala abaana bamutwalire oyingire hoyima mu tawuni ogende mu tawuni hoyima okole kweganga abaana oyina obubakolerera olwo otuuse ku bulamu obwokubeera kati olisinga omumaaza wekiri kati eddoboozi nenemerako omanyi musumba olwo mukama walina kyakwagaza olumu eddoboozi likulemerako n'olwa nga olumirizibwa mukama ebeddeko ayogera nga mpula omutima gunumanye eddoboozi linemerewo abaana basitule nkabidde nnyo mukama mwezi mulamba nagamba kayo okubeera kulamba olujja mukama kigoyina ekyokuddamu mbikulira omwana bano batuttewa mbateekewa nga myezi emeka olwo abaana katibawezezanga bawezezza emyaka ebiri abalungu bali baweza emyaka ebiri mwana wange olujja walubeerako mpaka myaka ebiri nabawo omusumba nga ndi emyaka ebiri gyokka n'olwolubuto mwaka gw'olubuto nembeera waawo nembeera waawo eddoboozi nenagamba abaana basito batwala eri wadde ezi omukazi akoze bamutwalira agenda bbalira tagenda bbagaana nengamba oba sitaani yayogera ti sinabitegeera bulungi oba nnyo ndyawo ndyawo ntibuzabuza eddoboozi naba abaana batwale nali ndyawo mpakira bintu byange nembipakira bulungi bange abaana batwale nengamba yesu ogoyogedde kale kambatwale nensitula abaana ebulangiti buli kimu nengenda nemba mutwalira nentuuka bwendi ng'ebisuubizo ebyakusuubiza okuzimbira ennyumba byayita musumba nze nga nabivaako byomusajja oli nga nabita musajja nga namuvaako kana te kusinzanga bwendokose kati yesu atandisa okwogera nange mpulira eddoozi y'obulokole kati n'omusajja oli nga wankuba emugamba kati ndokose soko ndike kati awo nensituka neŋŋenda nebana nemba mutwalira omukyalo oli bwe yandaba bwati musumba nga ntuse mu lujja naga mukazi mwana wange nakulinda dda obadde obonabona n'abaana singa obaleeta dda bananga abaana bannange bwe bali kujja biki biki abaana singa obandeeta dda nembaleera obadde oli eyo n'obonabona n'abaana nali ndi awo nemugamba omanyi kati ekiriwamu oti ngenda kulekera abaana ngenda kukola nangamba tewali buzibu taata w'omwana wamugambako taata w'abaana taata w'abaana nze kati niwensonyi emuvuddeko sina nekyemunyonyola kati omulozi ebiganye mbiganye ninga kamuleke nenkwata ebi nengenda omukazi nembamuwa abaana nangamba kale genda okole nengenda hoyima mu tawuni yaffe hoyima nenfuna omulimu ate gwe wakiira musumba nsooke tukubireko yesu engalo
nga tulokoka atutikkula emiki ekisooka atuwa emirembe emirembe n'owummula ennaku eri amaziga ekiwundu ekyo obulimba bw'abantu n'akulaga nti ate ye tagenda kulimba tugenda kuba nga tukomawo omuwanguzi waffe mu kaseera akajja tetulabe feeza eyo eddako kati ekikufuula Nnaalongo omujjuvu ye musomba erinnya Nnaalongo baalimuwa balimuwa nebikala bamwita Nnaalongo eri waliwo abakyala nga bagaanira ddala omwana ne bwazaala abalongo omusajja aga tolyeyita eryo erinnya katukomewo mikwano abalungi tovaawo Embeera buli lwa Sande okuva ssaawa mukaaga okutuuka munaana ez'emisana ku kyenda mu munaana katukisi musanvu kino kirango kya njawulo eri abawuliriza baffe abaagalwa aba kina munaana katonyeze musanvu ebibadde mu mutima gwo omwoyo wa Mukama nga tumunoonya agenda kukola ebikulu n'ebyamaanyi bw'abanga abikoledde abakyala abafaanana bwe bati olwaleero nga baseka gye tunaamalira wadde tetunnatuuka naye nze mmanyi buli atuula mu katebe wano abeera muwanguzi naawe ajja kuwangula muwanguzi waffe ekyawandiikibwa kye nalekedde abawuliriza abaffe nti sitaani azanyidde mu mugabo Katonda gwe yatuwa ku nsi kuno amazima n'ova ku nsi kuno ng'essanyu likoze litya nga tusanyuseeko obulamu bwo bwonna n'olwekyo tugenda kulwana olutalo olugyawo sitaani yali ayingira mu makaago essanyu likole litya likomewo mubuulizi 9:9 ligamba lutya beeranga n'omukazi gw'oyagala n'essanyu ennaku zonna ez'obulamu bwo obutaliimu bwakuwadde wansi w'enjuba ennaku zo zonna ezitaliimu kubanga ogwo gwe mugabo gwo mu bulamu ne mu kutegana kwo kwotegana wansi w'enjuba wulira ekigambo ekyo beeranga mu bufumbo bwo ng'okola otya naye abamu bali mu bufumbo nga bakaaba mu nnaku kitegeeza sitaani yawaanyisa omugabo n'ova mu bulamu bw'ensi eno amazima gennyini ng'eri essanyu obulamu bwo tulikoze eki tulifunye oluusi ozadde naye ng'eri essanyu teririiwo naye twebaza Yesu bwe tunaamalira kyemmanyi Nnaalongo ajja kuba kati atubuulira omugabo ogwo Katonda yagumukwasaako guli mu mikono gy'ebiri teweetwa tya byonna tujja bikufuna byonna omulabe byeyatubbako birina okukomawo kasita tutegedde nti tuli ku MCF radio muwanguzi waffe abaana obasitudde abaana ne mbasitula ne mbatwala mukakojja wange ne mbamuwa nakkiriza kati ne nfuna omulimu omulala ate gwakolera waka nagenda okukola ne nkola kati mu ttawuni ono yali maze okuloka ne nfuna echurch gyensabiramu ntako okusabanga nensabanga ntako okuweereza mu kyaki gyenalimu eyo waffe hoima eyo nensaba nempeereza nga bwensaba bwentyo na bwenkola bwentyo nenkola nga bwensaba bwentyo kaseera ne katuuka era nenfuna ate musomba ate nenfuna ate omulimu omulala yo nenvaayo nenfuna omulimu olwo ate dda bagunfunire natere Kampala nenkomawo ate Kampala tegeeza ekigere ky'engeri gye kyali kiri nnyo e Kampala ng'era ndoozi omukisa gwe guli mu Kampala muno nenkomawo namugongo nenfuna omulimu omukazi nangamba katati nibya nesiikiranga muwogo te okusiikanga muwogo kati eyo bwebulokola era kati ate ntuuse mu Kampala ate sinaakunywera ndibuusikamu sinaakubitegeera bulungi kugenda nnyo obuziba bwentata okusiikanga muwogo omukazi oyo nga bwemukolera nemukolera bambi ebbanga ddene kati waliwo embeera yagolokoka omukazi nangamba kati beera wano nkuwadde wano kolerawo nga gwe nze kanfuna awala wano nkuwadde okolera nga okolera ebyo nemugamba kale neyanziza Kampala wano Namugongo nteka okukolanga nensiikanga muwogo nga nkera ku makya nga ngenda bbanda nensuubula muwogo nenga nensiikanga nenkola wentyo naye musomba nali nkola nenga esente simanyi teziraga nga nkola nga simanyi teziraga nenyumba sigipangisa nenga esente simanyi teziraga
Kuluna siwa au sigalo. Siwa au sigalo. Kuluna kwa kuzesa. Nenga sisa wa sende jiziraga. Nenga wabanko lentia. Nembe lao. Mbea na nyigiri za nyo. Akasane katuka nesene ni ovu kalima na kone kafa msumba. Kalima wakafa. Nembe vako. Katini ngamba nko lentia. Ndo kupalu katema chachi. Natume la chachi endala. Umusumba. Lu msumba na gena ni. Olo na gena. Mbutirefutuko utungira maso mkwano kugira kula vangatukuweleza mbuwangu zi obama nyinyo manicho mwangu zuangatele da ublonji katika wena koma o nendomele chachi nga vana bivavulimbira Nembiva kuni ngamba kati, nechaji kani vivu kwenye de kulusuzi. Ompoli la baga mbawa genda kulusuzi ba kulachi, bafune chuo kudam. Nini la kulusuzi nitoa kuna nyamu kama, nembera nensaba, nembera yo, nembera ngasini nje msumba. Ngani chokula chivula, ngati na chakulia, tuina kati tuina katugambe yoku naba, kati msumba ngavi, tuwa biva kati yoku naba, katu ya kulusuzi, kati katu bila ngambere yodala. Akasani katika prayer mountain olu walitegi ovan na mugongo eno genda kunonya katongo omulimo gwali gumaze okufa musomba katingenze kuna mba nabio ulimba viganyi katingenze nabio ulima nembivako nebante waliwe mutianga nanga bakinda ku prayer mountain kononye mukama jia kudamu nizuka ningenda ku prayer mountain Uyaga lukula kasuente kuchesha kuleti Kampala. Ukawele za abana ba wana. Jipe mkazi na mlekele abana. Chinumi ya mutima sina chemua. Sina chemua sindicha nenga abana nkati nkole intia. Nenga kamile nkole. Katu unakulo mlimo guni gufo ni ugana. Nengenda mbanda buli mba nivigana na honi ngina kupreya mauntini. Itako kuna onyamu kama. Nisava ni onyamu kama msumba. Nembele yu kulusozi. Nenkabila mukama nisava. Nkabira mukama nensaba kasane katoka nenzira nenda banga musumba mbikoyi nenga kanzira yiwaka nenzira yo nebo nadange waka nga mukama ngamba de ku prayer mountain nanti eno kunonya katona si ngendo okula bobera ku mukusaba ku kabikola nengo mau nengo mukama ngamba de ku rusozi nenzira musumba nempita mbula mu prayer mountain olo mukama omutegedde nti yayogera kati ndivyo na yoji tuseko kati nga mtegera kati katonda nga mtegera mbiroto na ndoto kati nga mvude kulusozi atende utandi kulusozi naba singa chiteza mkama chene itaka kulusozi na ingamba kankoleji kanzile yu na inko mao kulusozi na yomo sumbavulambo inaita mu kupriya mountaini tewali wangu na mbira kupriya mountaini musumba gawensula gawembira ichokulia tewali Katugambe nga ndia au katugambe nga obulamu na buvako. Nibyo kunabanga na bivako. Nenga kati mukama obo nyamba watu nyamba. Gwomanyi. Nembira kulusozi. Prayer mountain. Nembira udala. Mochisidde. Nsisidde. Gema kakati. Wechiri. Kakati. Mba ndia au. Prayer mountain batu saba senti. Tuwaka senti za lusozi. Nenga vandangi. Kati nze nko zendi. Nali ndia msumba. Nchai namle chinemba la yowushongwe. Nenge ntawanya nyo. Kanyali mdua ya iya na kumusavu, sivye, sabi ni wadeyo, mkama ankavi ila musunga chinzi, jemwe chintuwejo. Dabatiwe mfa mdua ya na kumusavu, musirika ina janyago ina resiti. Na mgamba sewa sijirina, naga katifuluma, na kwa temboku. Musumba na kutuwaru wana no musirika li kupaya mountain. Netuluwana. Netuluwana ya daladala. Mkutuka nga iye guna gena kumusavu. Soka nsivye, nanzi kwe dama, so naga gudeyo, nenuwana, netuluwana, gana netuluwana. Katuwa ituli ya wanibaga mugeo ati musumba nga chinyamba za mai nagea kula wagulenga baga mba mugeo mugeo musirikalo oyu mugeo wagamu mkazi wa mkuba mugeo mugeo katira neza mune nyamba kanebea kulusozi musumba nembira woo kubula munga nga tukambinga ufanga nga mbuga nga nalaluka musumba kubula munga nabufa kwenvili zivyazo okunaba mara wiki sinaba
nenga mukama kati sanku nonye nembeerawo omba sina kya kulyanga asengita wansi w'olusozi era nonya njoze engoye mfune ekyokulya nkomawo nakonga nebijja kali kafumbira ku prayer mountain kwa gambenga obulamu mvuliyawo giwateeka amakaka weebali nga wembeera kati sina wakubeera nenga kati olubudda ye namugongo n'oyiya ate nga nabyavuddemu byavaamu gasaagisaa kuddayo nenga kati kabantu banoonya mukazi bamulaba naye kanoonye katonda oyo embeerawo ku lusozi enjawulo eri ludda waawo muwanguzi waffe akaseera ka muwanguzi nze nange kampitirirako omuntu bw'anoonya katonda taddayo n'akola kubanga ekyo nakyo kireetedde abalokola obunafu obw'amaanyi agamba kati ndi wano kyovola bana olw'omukaaga babafulumya bagamba mugende lwaki mukama akusumulula ate olina okufuluma n'oteeka mu practice mukama bw'ansumuludde nzire munsiike ku muwogo bakasituma bayinza kakati nze musumba esente zaali zimaze okunzigwa nga sina kapita eddayo kola naye sina sente nenga nze kati kanoonye katonda yalinsaasira yamanye kiddako mu Kampala ate tulina gwomanyi sina gwemanyi ndi lyange nenga kati kanoonye katonda nembeerawo oba zinaava mu ggulu oba nazironda bulonzi kati ebyokulabyo nga nabivaako musumba nambeera ku lusozi kati musumba akaseera ne katuuka nawabayo omuntu najja ku lusozi nangamba naye muwala gwe kitogenda ke mutundwe nemugamba mutondo waliyo ki nagamba gwegenda ke mutondo enja kutegekera ogendeyo nenzija bwenajye mutondo bambi nakyokera mukyaki eriyo abapya mwaka kyogwo byali 2011 natukira mukyaki yabapya musumba nentula nempuliza ekigambo bwendi okumanya musumba naliko obusibe bungi nze musumba yasomesanga busomesa emizimu nga ginvaako nga nsambagala nebansiba nebanteeka ne wabweru nebansiba emigo bannange asha bo batawana nange bana abatawanya service webali ekigambo kigenda maaso bannange akunkumuka eri akunkumuka musumba emizimu abajandiko gyandi mingi musumba mukama bwe ntombera mu service mukama nangamba tovaawo wano era wano nembeerawo mu service nembeerawo musumba nembeerawo basookera ku kibi wategeerera nti obusibe obulina buli ku bulamu obwo olwo atandise okusomesa ate abantu bangi basaba naye bwoba tozudde busibe ebiseera ebisinga oyinza n'okukoowa katonda kituufu noga naye omuntu ng'asabye ate abamu bagattako n'okusiga omuntu ng'asize omuntu nga yeewaddeyo naye alabika mukama tali feya naye ng'obusibe obuli ku bulamu bwe tebuba bungi naye obutamanya nga tomanyi nsaba saala efaanana etya muwanguzi waffe awo wenjagala okutandikira nga tutuuse emutundwe mu kaseera kaffe akanaddako nga tulekedde bannaffe ekyawandiikibwa ekyo ekiri mu Isaaya 5:13 ayo kisomyeko Isaaya 5:13 gwate sebo draye omusanvu era nga katonda tawulira tozanyisa Isaaya 5:13 agamba abantu bange kyebavudde bagenda mu bunyage olw'okubula okumanya n'abasajja baabwe ab'ekitiibwa balumiddwa enjala n'ekibiina kyabwe ennyonta ebasse amagombe kyegavudde gagaziya okwegomba kwago era gaasamizza akamwa kaago ekitayasamizika n'ekitiibwa kyabwe n'obungi bwabwe n'oluyogaano lwabwe n'oyo asanyuka mu bo byonna bikkoomo mekwana abalungi munzikirize kaseera akafaanana bwe kati obudde nange sinze yabukola mbula okuyimiriza essaawa naye nga tugiyimirize naye temwerabira puroguraamu yaffe okutuukirira mu Katonda beerako wulira ekigambo kubanga amazima ge gagenda okukuleetera okusumululwa muwanguzi waffe nzikiriza mu kaseera kano mu ddakiika 2 abantu balina ennyonta y'amasimu bannange kubanga ndowooza tubadde n'olugendo lubadde luwanvu nnyo mbawanguza akaseera kano lwaki bakubuuzeeko bubuuza mu linnya lya Yesu hello hello wangi taata awe bwekitiibwa Isaac ye ssebo wange
Hii yawe butambala nga mba subidua. Kale mba tumideko butumizi na mba subidua nyo. Mulinyari ya Yesu. Hello. Mwana wange jake simu. Alie yu mkwano ungo ufunya omkiso kuhita radio jijeko. Hello. Mwangi. Kama seza. Amen. Kama yesu mwindisa. Es radio jijeko. Radio? Mwangi wale nyo. Mwangu zafero. Mwangu. Uyo. Amina. Wewe wale kuangula mwangu tuwa. Kale bambi. Hello. Wanji munango oli muzira munaye ne preva zamu kama wakwangu zitavuna gwayo just to fruti mayinti wa wangu la mbiga deta dewe kasu ziwono kusamba amina asemba yu mkwano wafa de hello hello wanji wafa musamba hawe wifti wa mama tana yu mwangu ziwa feiva liku wangu la uyo liwa liku nyawo kale bambi mama kama hivyo alikuwa kusuhuza kuangula amina kitiwa chumudiri amina kitiwa chumudiri abachala andohuza chia kuhita chinene abachala abaduka mbufumbu wafumbiru tata samu mugumire mwenye ya mkama afani umusavire sala umuwenye maye namba mkasefulia nikasito tegeno msajia chaya gana enya maji mfumbi roji mungu wabaji teka murugua na hivyo na tugenda kusavi sala mzikiriza mkama agena tuyamba ni kwanoja fabalo nje ngabwe nkugambi ama simu ngalaba na ye ntujia kubawa onako urencha tuwe yongiro kubanga tuga kuata mzikirize nga sinawa kugenda maso oso koteke mikono jomu chifuba uya tule bigambe vyo buloko zi abamu mkwano mkono ugukuliko ugwa sitani toso hula kusanyuka abamu chitechikuli ikoweka na hene familia yochiragi yochiragi kubasengabo yochiragi kubajajabo ilango muanguzi wa gambie okutulugunyizi wa yakula wa kujajawe atene jie agende hivyo ntune vikola bitia nebitabuka mpaka wele agalo kuingira mbula mwobobu wangu za tena aswala buswazi kati ya chikoli mwokuja kongo ingiza Yesu ya solo chikunazako mkwano gwange mukirize omwatule oyigo kusaba n'okunonya Katonda na uja kufuna kumugabo guno sitani guyali yabba kubula mwofe gamba nti ayi mukama kona kuruwa lero nzija masugo nzikiriza mutima gwange era njatulana akamwa kange nti ndokose jamanya gange mu kitabo ekyokufa ogawandiike mu kitabo ekyobulamu bwali bwoyita abalonde bo mu kiseera kiri ekyokuyingira eggulu ate nange mukama nsobole okubeerayo ate n'omugabo gwange ku nsi kuno gwe wansuubiza era ogwanjolesebwa nagwo nsobole okugukwatako nve mbulamu bw'ensi muno nga ndi musanyufu ate nyingire mbulamu bw'eggulu nga ndi muwanguzi mulinya lya mukama ffe Yesu amina omuwanguzi onaku lwanca ajja kubanga atuwa omukisa gw'essaala kubanga ajja kuba atuuse ku buwanguzi amafuta agasumulule nzikiriza mukaseera kano gwe wenna agenda okubanga awaayo nakyo njagala kyogerera wano ku mpewo abamugenda ne mukubira essimu naye ng'ate mu studio sirimu naye muzikiriza owandiika enamba zino okusobola okubanga owaayo okwebwayo ekiweebwayo kyo okwebazaako ate na byonna mukama nga bw'anaakulunganya waliwo ennamba eno gye njagala okusomera bagiyita merchant code eno yo terina buzibu bwonna nti ate bakugambye zigiza ziganya okugenda ate biki ne bw'obeera mu Uganda muno *165*#, ya MTN merchant code eri 315911. Ojja kuyingizaamu byonna ejja kubanga ereeta era ejja kuba olagirirwa ate ku Airtel
onyiga *185*5*10#. Enter institution number 8100101233. Awo na mukwano tewali limitation nakamu naye ate zino endaleera zijira mannya ga Patrick Kisitu 0772 242 745 ne 0700MMM98 96 ne 0784745 052. Ekwanguyira ku obwoteeka amannya Patrick Kisitu ate era abali ebweru anaawo okozesa Western Union Money Express ne World Limit byonna bijja kuba birungi nnyo ddala. Kambasabe mberekereze mu kaseera akafaanana we kati ate tugende mu program bagiyita okutuukirira mu Katonda egenda okwongera okusumulula era egenda okwongera okuzibula amaaso. Nsigadde ndi Juliet Juko Jeje. Nsigadde ndi Mukisa Biliani. Mbere bulungi mwiraba. Programu omuwanguzi tawanika wano kushenda mumonana katonyeza musambu emmere y'omwoyo ogwo ngebadde kukusibwako Victory Junior School bakafulu mu kusomesa abaana balina daycare nursery sako ne primary kumpi n'ekisawo ky'ewankulukuko wamu n'essomero.